Weewaawo kakati odiyo y'abamuyana okugimaliriza obulungi kubanga tulina amaloboozi agasoose awo otubadde tusomeseza ebyabamweyana. Bamweyana alumira mu bitundu eby'eddalu era oyinza okulaba abaana ewaka nga mulimu abaana ab'emakula kubanga obubbi ne bwe muba mubuloota mu bubaka waliwo enjawulo wakati w'omubbi n'omuyaaye. Oyinza okuloota ababbi ne bajja ne babba ebintu oba ne basima ennyumba oba ne babba ettooke oba amatooke oba muwogo, abo be babbi. Kyekitundu kya mayembe mwolootera ababbi. Ate waliwo ekitundu mwolootera abayaaye, abanyakuza, abasazi b'ensawo, abakumpanya, bano abalya ku bwongo bwabwe oba abazannyani akalengedde, ebintu bifaanaganako bwe bityo. Abantu abalya amayirungi, abantu abanywa enjaga, basereebu obanga boolaba abayimbi, abasiba amadureedi, kyekitundu si kya mayembe, kyekitundu kya bamweyana. Bamweyana tasima nju, bamweyana akozesa bwongo, naye ate siza empisa z'omusambu ogwo, ago mabanja. Bw'osanga omuntu omuyaaye leka muwaana nti oyo aliko bamweyana era mumuwaane ku kyalo, taliko bamweyana mutandike n'omusinza. Aba atambulira mu bbanja musajja wattu oba mukazi wattu. Ate olaba n'abayimbi abamu basereebu era bawunzika bubi. Abamu bagenda mu buyimbi ng'aliko bamweyana n'amukozesa ebyamagero ne bamumanya nnyo n'awunzika bubi. Okugeza nga bamadokisi, okugeza nga bamoze, abantu ab'enjawulo, okugeza nga ono yayimba nsi yaleeta, yayimba nsi yaleeta. Waliwo bagulavite, no si gulavite, gundi ono babafana, abo nosanga omuyimbi ng'alina ekitonde kye bulungi nnyo, enkya n'agwa oba n'afuna okusumbuyibwa. Abamu nno bagezigezi baddayo emabega ne beetereeza. Baserebu abo abasinga obungi tebali bokka, bayita n'omusambu ogwo, era omusambu ogwo gubakolera ebikulu, gubakolera ebyamagero. Era abamu abagezigezi bw'akitegeerako atandika okunoonya bamweyana, amuwanikira ddala bunnyo n'akuba hiiti n'ekwatayo. Si enjogera y'ennaku zino. Akati omusambu ogwo gwambadde abantu bangi, omusambu gw'abamweyana. Ate olaba gwambala n'abasumba makyaki g'abalokole, era kyaki z'abalokole z'abamweyana gubambala. Omusambu guli mu makyaki gw'abalokole, makyaki g'abalokole ago mungi ogw'abamweyana. Akati fe abamanyi tubimanya. Baserebu era obalaba, era n'abasinga baluuta bamweyana, ogenda okulaba baluutera mu baserebu abo. Naloose Kamiliyoni, naloose Bobi Wine, naloose amuvuunula nno ng'amugaa nti oyo bamweyana yennyini yajjira mu bantu abo abasiba amadureedi, abantu abatambula bagooma. Oli n'aloota abayaaye, n'aloota abaana b'oku suliiti, n'aloota abazannya ludo, n'aloota abazannya amatatu. Oyo bamweyana. Oyinza okuloota amatatu ng'ozannya amatatu oba ng'olaba abazannya amatatu ng'omanya nti muli byokola byonna. Wolootera amatatu ago omanya nti byonna bya bicupuli. Omusamba gukuzannya buzannyi matatu. Oyinza okuba wagenda kukola ng'oli ku kyeyo ng'oloota amatatu ng'omanya nti buli nsimbi gy'okolayo yakufa ttogge kasitoba ng'ekirooto ky'amatatu tekikuva ku mutwe. Oyinza okuba olina ebintu by'ogoba, oyagala kugula poloti naye ng'ate oloota ebirooto by'amatatu. Zezo poloti z'osanga ng'oli amaze okukola endagaano, enkya n'asanga nga waliwo agamba nti awo wange. Omusambwa guba gukyakuzannya matatu. Akati ebiseera ebisinga obungi omusambwa guguloosa emmotoka z'empaka, ne guloosa emmotoka zino zisubalu, ne guloosa pikipiki zino, waliwo pikipiki zino oba zikunama oba ziddigi, pikipiki zino ez'akabi. Byonna byonna bulumi bwa musambu ogwo, mabanja guba gukubanja. Osanga omuntu yeekatankira enguuli bamweyana. Osanga omuntu ali amayirungi nga tegamuva mu kamwa bamweyana. N'osanga omuntu anyumirwa luddo. Abantu abasiba gundi balansi
abantu abasiba mu betting okonna kulumwa kwa musambwa gulumwa ensi kati era gwasitula enkundi. Abantu abasinga bola ababbisa obwongo bamweyana, okitegedde ng'oggyeko bano abasima amayumba, abatega abantu ku makubo ne babateega n'emmundu n'owulira nti babakubye ebyasi, ababbi abalumba ku ma petrol station, ekyo kitundu kya mayembe, ababba amatooka, ababba muwogo, ababba biki, ekyo kitundu kya mayembe, ababba banka babalumbye n'emmundu, kitundu kya mayembe, okitegedde. Ate era abantu abo ababbi babba ne bafuna nnyo, naye omubbi tasobola kubeerawo nga mulamu olw'ensonga nti buli muntu omubbi yenna ne bwabba obukadde 10 takkanganga. Ekyenjawulo nti omubbi oyo aba wa bulabe kubanga bwakulumba akutta, naye ye ng'omuntu alemererwa okumanya okwezuula lwaki abba. Ebiseera ebisinga obungi ababbi batono be batakwata. Omusambwa gumala okukozesa ebyafaayo ng'ebyo n'ogenda n'obba banka n'obba obukadde 10 n'osooberera omugagga n'omubba n'oteega emmotoka n'obabba n'okola ki, omusambwa gutuuka ne gukuvaamu ne bakkwata. Teri muntu akola bintu ebyo atakwatibwa, ate teri muntu akola ebintu ebyo n'atabifiiramu. Batono kubanga batambulira ku kibonerezo. Ensi eno yaseeseetuka ku buwangwa. Buli muntu kyakola alowooza kimuyamba era kijja muyisaamu era kijja muwangaaza. Naddala abantu ab'emakulu, abantu ababbi abeerawo nabba ssente weeziri oluusi awasizza omukazi, balya bulungi bagenda mu bifo ebisanyukirwamu naye nga babbi. Tubeera n'abantu mu bifo ebisanyukirwamu naye nga waliwo ababbi, waliwo bba abazze okubaza obubaza. Mugagga n'asimbula emmotoka n'agenda ne bamuttira mu kasaalu nga babbi. Naye teri mubbi awangaalira mu ssente ezo. Omubbi yenna obeerako ebbanja ly'amayembe. Amayembe gaba gakubanja mu kikamu ova. Wadde mu nsi otiibwa abantu nti gundi oyo mubbi, gundi otalinaanika. Abantu bakutya, okitegere otambula ogwo omuli mu banda. Naye ky'oba olina okumanya buli kitongole kya Lubaale kirina ekitongole kyakyo ku nsi. Abo nabo babeera babanjibwa. Abantu abagenda mu betting, abakuba amatatu, abazannya ludo, abakola kitundu ky'abamweyana, abali amayirungi, abanywa enjaga kitundu ky'abamweyana, abantu abanywa enguuli, abantu abatava mu birabo banywa butasika, biki ebyo ebintu ebyenjawulo. Emyenge egyo egy'ebbeeyi naye ng'emyenge egyo girimu chemicals ezikwatagana okufaanaganako nga walagi ezirinya ku mutwe amangu. Ekyo nonna ekitundu ky'abamweyana. Abantu abavuga zisubalu, pipiki zino ziddigi zikunama, eno n'ebitundu by'abamweyana. Abantu abalya ku bwongo bwabwe bitundu by'abamweyana, okitegedde. Abantu abo babeerako amabanja era abantu abo abagezigezi tebatera kuwangaala na ssente. Abagezigezi ssente nga bwazifunye era zitera okumuggwako amangu. Bwe zimuggwako ng'agenda ayiiya omutwe ng'afumba omutwe kitundu ekirala, era nazo ng'azireeta ng'azitwalamu bamalaaya, okitegedde. Kakati ensi eno yaseeseetuka ku buwangwa, abantu bandibadde beegendereza. Omuntu asamira bamweyana amuyisa mu makowe galinga 3. Waliwo ekitundu bamweyana waakusabira ekkutiya, omusambwa guba gwa kiboggwe, era ebiseera ebisinga omusawo ng'ayambala ekkutiya n'alamula ng'omusambwa gukka ku mutwe ne gulamula. Mu katundutundu ako omusambwa guba mulalu nnyo, era mu katundutundu ako omusambwa guba gugabanya ensimbi, era mu katundutundu ako omusambwa gukulowooza nti buli ssente ze gukuwa ntuufu. Era n'abantu omusambwa ogwo bwe gulamula balowoozesebwa nti bye babalamudde bituufu. Omusawo yenna ng'alinyibwako bamweyana ng'akyayambala ekitundu ky'ekkutiya, omusambwa guba n'amaanyi mangi nnyo naye nga gulamulira mu kicupuli. Era omusambwa gusobola okuwa ennaku 4 ne gugamba nti era awo emitwalo 10 nkutemera eddiiru, era ne gugitema n'ogenda n'ogifuna, okitegedde. Era ebintu ebyo ebiramulwa mu kaseera ako obifuna naye tebiwangaalawo. Ekitundu ky'abamweyana ekyo ng'omusawo akyakituddemu aba wa kiboggwe, era embuga ye abalwadde abasinga obungi babeera bagiboola. Oli atuukawo ne bamukolera ne bitatereera, okitegedde. Gukolera abantu bano nzize ndi musuubuzi, emirimu gigaanye biki ne gumugamba ompaaki, ampa gwempa nkutemera eddiiru, oli n'ateekawo amakula ne gumutemera ddiiru n'egenda n'ekwatayo nadda ne yeebaza. Mu katundu ako guba gukola nnyo, naye ssente eyo mu katundu ako tetera kuba ntuufu. Ekitundu ky'ekkutiya n'ekitundu kya walagi enguuli, kitundutundu ekyo abaakituddemu abakyabanjibwa.
era ekitundu ekyo omuntu oyo abeera abuzaabuzibwa nnyo olwaleero afuna luli n'atafuna aba abuzaabuzibwa nnyo aba awubisibwa nnyo mu katuntundu ako omuntu nga kyakatuddemu katuntundu ako bakavaamu naye akatuntundu ako ebifo ebimalawo obutundutundu obwo olina okugendako ekatereke togendayo ng'onoonyayo musawo fukaamirira nnyo omusambo gukubulye kye gukubanja abantu abasinga obungi babawo ebintu by'abamwena ne babiteeka ku nzija oba ku mayumba gaabwe oli n'agenda ku musawo eri abasawo abalamula ennamula ey'ekito oli najja ng'aliko bamweyana omusawo n'amutuma ekkutiya n'amutungiramu ekkanzu n'amutuma ekikapu n'amutuma effumu n'amutuma enkoofiira kituufu byabamweyana era omuzzukulu obimuwadde naye bwe budde bw'ebintu ebyokubeera nabyewaka abantu abasinga abatudde ku lubaale w'oluberebire ne booteeka ebintu ebyewaka tebikuyamba eri abantu ng'alina ekikapu ky'abamweyana kikaddiidde ne mu nju nga mulimu n'enkoofiira naye nga talina kye yali abifunyeemu ate nga bamugamba nti bamweyana bw'omuwa ebyo byakola mukozi mutemi wa ddiiru talemererwa ddiiru n'ogenda ku musawo n'akulabako omusambu ogwo n'akutuma enkoofiira ekikapu n'akutuma ekkutiya n'abikuwa oluusi ekkutiya neetungibwa bulungi nnyo waliwo abagitunga ng'obutaawo abamu bagitunga ng'ekkanzu omusawo n'abikuwa n'obitwaliika n'oyongera kubonaabona olaba musango akkuloosa buli budde ku ekyoto ky'akasasiro kola ki leeta kaawalagi njagala kaawalagi biki omusambo guba tegutereeranga abantu abatudde ku lubaale w'olubereberye mulina okwegendereza emisambwa tosooka kuteeka kintu kya musambo waka nga tonnagenda mu bukkiro bwagwo okitegedde toteeka kintu kya musambwa waka nga tonnagenda mu kifo kyagwo abantu abasinga obungi abali ku lubaale w'olubereberye mwegendereze ekintu ekyo tubakuutira twateekawo enkola eno okubasomesa okubamanyisa mumanye era bwe tuba tubasomesa audio zino tetussaako nnamba z'amasimu tubalagirye nti oba tubeera wano nti oba zirimu ebigendererwa nedda okusomesa ensi kubanga amaloboozi gano gawulirwa okwetooloola kumpi the whole world abantu bonna baziwulira naye abantu batabuddwa abantu baggweredde mu makyaki batabuddwa tebabuulirwa mazima abantu bamanyi naye abantu basirikira ebyama oli n'akwaniriza mu mbuga ye n'aba ng'alabye ku ndaba ku kyo paakinze wali emmotoka n'alyoka akutimba ebintu nagga genda ogule kino genda ogule kiri genda ogule kino anoonya wanaakusalira emitwalo 8 okitegedde so nga yandibadde akulabula n'akugamba omanyi omusambo ogukuluma nti ye mpa ssente bwe ziti nkukulembere ekyo kikkirizibwa wadde mbokkusaba emitwalo 2 tinze ebyama by'omusambo ogwo mbimanyi n'akukulembera n'akutwala mu bukkiro bwagwo abantu abatudde ku lubaale w'obutonzi kituufu omusambo oba ogulina ku mutwe naye oteeka ddi ekintu kyagwewaka babitaddewo ewaka abantu babitaddewo naye tebibayambye Lubaale asigadde abaluma ate nga babitaddemu ssente abantu abasinga n'okubakwasa ebintu ebyo bamala bikolera mikolo miwanvu baguzisa nte baguzisa bijjulo kubakozesa emikolo egy'enjawulo abamu babaziiseeko mu ttaka mbu bakwata kitambo bamu babatumye embuzi ebika byekuŋŋaanyizza bitambudde ne bimalewo omusawo ebbanga kumpi nga batambula bwe badda okitegedde kakati ne bawunzika nga bakyawaganye ne baga ebintu ebyo twabigezaako byagaana nze nabita ababadde kamunyi 2 ne basigala 3 akati ebintu by'abamweyana sooka omunoonyezeke katereke abatuddeyo gye bali basobola okukulambululira singa obeera okulembeddwa era bw'otuukayo n'obagamba nti omusamba gwaŋŋambye bwe kiti ne bwe kiti gwaŋŋambye tete ekintu wano kino bwe kiti tebasobola kikugobya ate mulekerawo okulumba ebifo ebyo ng'okirumbye bulumbi olw'okuba wawulira nti bamweyana gy'atudde bw'ona okirumba obulumbi mugenda kukozesa abantu abatuddeyo ensobi mugenda batandisa okulagula ebifo ebyo tebituulamu bantu balaguzi ebifo ebyo byafaayo birina engeri gye byatandika okutuuka we mubirabidde kati era ebifo ebyo tebirimu kwegeziwaza ababikuuma babituddemu emisambwa gibaleeta buleesi ku bantu abatuula mu bifo ebyo tekuliko omuntu abeera yatandika kifo ekyo tekuliko omuntu abeera yakizimba omusambwa gumuwa obubaka ne gubumuwera emyaka nga 3 najja n'atuula mu kifo omwo mukuuma omusambwa gumuleesayaniriza abagenyi baagwo era nga talina kugoba mugenyi yonna omusambwa eguleeta omuntu nga gumuwadde obubaka weebakewo ennaku 9 era omukuuma oyo azimukkiriza omusambwa guleesa omuntu bamugambye yeebakewo ennaku 18 era omukuuma oyo amuwuliriza bulungi n'amugamba kale weebake era bwe ziggwako n'amusiibula
omuntu ayinza okuba yeebasawo n'afunirawo obubaka ng'alina okufumbirawo ekijjulo. Waliwo omweso ogubeera omutuufu, ekijjulo kifumbe, n'afunirawo obubaka ng'alina okuleeta kuleeti ya bbiya, n'afunirawo obubaka ng'alina okuleeta ekidomola ky'omwenge. Emisango egyo giggweeramu mitango. Omuntu ayinza okugenda mu kifo omwo nga bamugambye atwalemu ente, oba ayinza okutuukamu ne yeebakamu ne bamuloosa ente. Ebintu ebisinga obungi mugoberere nnyo emyeso gye mufuna ku mitwe. Oli aleme kugamba nti leeta embuzi nga jjajjawo tagaye nti leeta embuzi. Abantu abasinga batudde ku Lubaale w'obutonzi, Lubaale yeeyogerera. Olina okugoberera obubaka obumuyita ku mutwe gwe okusobola omufunamu ekyo ekituufu ekimutawaanya. Okitegedde? Omusambwa gwe bamuyana gukuluma, ekatereke nawo si we wamala ensonga. Ekatereke wajjako mpingu. Ekatereke kifo kya kkomera, kifo kya mpingu, tekirikyuka. Bwe kityo bwe kyabangibwa. Era kirimu ebifo eby'ennyanga. Ate no bwe nayogera ennyanga ng'abantu tebazirabayo bajja kugamba ono baagudde eddalu, ffe nga tetulabangayo nnyanga. Ennyanga kitegeeza ekitundu eky'obusungu. Ennyanga kitegeeza ekitundu eky'emyoyo. Kubanga ennyanga tuzimanyi wamu ttanda. Ng'oggyeko ennyanga ezimu ezigenda zirabika mu nsozi ez'enjawulo. Ennyanga tuzimanyi ttanda bye binnya ebya lawundi ebiwanvu. Si bye ŋŋambye nti bye biri ekatereke, wabula ng'amakulu gaabyo. Amakulu gaabyo bitegeeza ki? Ekifo ky'ekatereke kitudde mu makulu agafaanaganako bwe gatyo. Kubanga kyattirwamu abakopi. Olwo olunnya lwolaba nnyanga nnamba. Abasalirwanga ogw'okufa mwe baasuulibwanga. Ezo nnyanga nnamba. Ezo ntaana nnamba. Katereke prison dish. Omuntu gy'agenda okusobola okwekula ebyama bya bajjajjaabwe. Omuntu gy'agenda okusaba okuggibwako empingu. Omuntu gy'agenda okusaba bamutakkuluze ku muguwa. Ekifo ekyo kituufu. Ekifo ky'ekatereke kituufu. Nemmwe abakikozesa abantu abagendayo muyinza okuba mukikozesa obubi. Ekifo ekyo tekisaalimbirwamu. Tokigendagendamu ng'ogenze kulagulwa. Buli musambwa gubeera ne tayito nti nze nagwa gindi. So wabaawo amaanyi gaagwo. Tekitegeeza maanyi malala. Oyinza okugenda mu bifo nga waliwo ekyoto ky'amayembe, waliwo ekyoto kya Kiwanuka, waliwo ekyoto kya Ndawula, waliwo ekyoto kya Bannaalongo, waliwo ekyoto ky'omusambwa ogugwennyini. Omusambwa guba gukulaga nti wano wange, naye nayitanga n'abasirikale, tugambe waliwo ekyoto kya Lubowa, tugambe waliwo ekyoto kya Kiwanuka, nga tegwayitanga gwokka, naye nga kkomera. Emitango bamuyana bagamba mu kika kyammwe oba mu nnyumba ya jjajjammwe nti mbabanje ŋŋunda, oba nakugamba mbabanje ente, oba nakugamba banje embuzi, oba nakugamba banje ekijjulo. Kati ebifo ebyo bimalibwamu mitango, obeera ogenze kutanzibwa. Era abantu bano bakola obutiiko kankuwerekereko ogenda mu lubiri gindi. Olutuukayo ng'alina ebbanja libadde terizuukuka nga lizuukuka ku olwo, addeyo aba n'amaka nga gasattulukuka. Bwaba ku mirimo bamukolera ebbaluwa emugoba. Amaanyi gaasituse mu kaseera nga badde tegannaba kusituka. Kubanga ebifo ebyo bigendebwamu bubaka, tebigendebwamu muntu anoonya mbunoonya mbunjagala kumanya nkola ki. Lwakuba nti abasawo baafuuka abayaaye, naye omuntu yandibadde agenda ku musawo bw'aba alina embeera emusobedde. Omusawo n'amulagula oba n'akebera obubaka bw'alina ku mutwe, omusawo yamuggulirawo oluggi n'amugamba nti oba bakuyita Walusi oba bakuyita wano. Naye lwakuba nti n'abasawo ba leero nabo abasinga obungi bayaaye wadde nga bamu batuufu. Omulwadde yandiddukiddeyo oluusi ng'alina ekkubo, embuga eyo yandibadde ekkubo lya mulwadde ng'ayitirawo alina gye yeeyongera. Omusawo oli n'amulowoozesa nti wano we wamala ensonga. Omusawo n'ajja akusimaamya, n'ajja kukozesa kano nakozesa kali, nakozesa kano nakozesa kali, naye ng'ewantu w'okolera kano na kali tewali bibyo. Ekituufu ng'ebibyo biri wa jjinja. Olina okugenda wa jjinja n'ota embuzi ennamu, okitegere n'ogita n'egenda. Kati omusawo n'akubeeza awo n'omalirawo ebiseera kumpi myaka 2. Okitegedde akulowoozesa nti nze nnina ekituufu. Kumbe ekiteesawo abasawo bano kwe kuvumula n'okujjanjaba n'okuyamba abantu abazibe b'amaaso, okumuzibula amaaso. Yeetaaga okujjanjaba mujjanjabe, ataliwuwo mute, mulage ekkubo, mugambe nti ekyo kyenkulabako kiggweera gindi. Oli ne bwajja nga mulalu
ng'oli musawo nga naawe okimanyi tovumula ddalu, leka ate kusooka mwekongerako, leka kumusalira sente njagala emitwalo 4 olyoka omutekeko emiggo omubattule emiggo omukube yenna omunuubule nuubula omusibe emiggo agituuke n'omuggyako ennyama. Naye ng'omusawo okimanyi eddalu tolivumula kyokka ng'ate omanyi munnaasobola oddivumula. Lwaki omuntu oyo tomusindikayo? Lwaki teweerekereza? Lwaki omuntu omulalu azze nga gw'olaba nti tolina nnyota y'abamweyana, lwaki tomusindika ekatereke n'ogamba ekika kye nti mugende mukoleyo emikolo bwe giti, mutuukeko mu mpewo z'abamweyana ekatereke? Naye abasawo abasinga obungi asiba omuntu awo naye ng'ekirwadde amanyidde ddala ntakivumula, naye ng'amanyi nti amanyiyo munne akivumula. Abantu abali amayirungi ng'aliko bamweyana naye byonna bituuka ne biwummula. Enjaga etuuka n'ewummula n'oba ng'oginywa lwa lumu olw'ensonga nti obaako obuyinza obulala. Enjaga oba oginywera mu biseera by'omusambu gwo nga gusse. Ebituntundu by'abamweyana tulina ekituntundu ky'ekasengejje. Ekasengejje waliyo obujjajjaabwe era nga waliyo jjajjaawe ndoza ye bifuulanye mugogo. Bifuulanye mugogo kasengejje oba ye waakamaanya, ndowooza ye waakamaanya. Akati abatambuza ensonga z'olubereberye, ensonga z'obutonzi, ebifo ebyo bibeetaaga okola omusambo gw'abamweyana n'ogujja mu bulalu n'ogenda ekatereke ne gukutikkula ebintu byagwo mu bujjuvu bwabyo. Ekatereke n'osabirayo omusambo gukuteera bajjajjaabo mu bulangira. So obeera togenze kusamirirayo. Ebifo ebyo tebabisamirizaayo. Ebifo ebyo tibikubirwamu ngoma zino nti twaza Lubaale. Ebifo ebyo bibeera n'engoma zaabyo era ebifo ebyo bibeera n'entujjo zaabyo, bibeera n'enkuuka zaabyo. Ekatereke oyinza okusangayo engoma okusinziira mu kifo ekyo. Waliyo entujjo, waliyo emikolo, waliyo ebijjulo, waliyo biki, emigenzo gyakyo ekifo. Naye ate tebyaza bika, okitegedde, tebisamiza bika. Ebifo ebyo tebisamiza, ebifo ebyo tebiyita Lubaale, ebifo ebyo tebirambika Lubaale. Lwakuba nti abasawo babbi, abasawo eno wansi be bandibadde bakola omulimu gw'okulambika Lubaale. Ebifo ebyo babibatumamu butumi ogenda okuttaanyizaamu ensonga omusawo asobole okufuna obusobozi obubasamiza obuyita bajjajjammwe. Omusawo ajja n'akulabamu obuyinza bwa Kabaka bulamu, n'akulimbalimba ewaka, n'akulimbalimba n'akusamiza, muleete ekika, mukole bino biki. Omusawo n'agaanira ddala okuwa ekkubo nti keesooke nkutwala ettanda, n'akulowoozesa nti ebintu byonna ajja bimala ajingejinge n'ebya Kabaka bulamu abukolera ebibbo. Simanyi tuyita balongo ba bulamu, ate simanyi tusimenyanga ku bika biki, ebintu by'ekiyaayi oba ebintu by'ekiboggwe, kuba ayinza okuba nga byamanyi. Okitegedde? Kakati bino ebifo by'ensozi ebyobukkiro birina amakulu, tebisamirizibwamu bazzukulu, tebikwasibwamu bazzukulu. Abatuddemu tebakkirizibwa kutuma bazzukulu gamba nti genda oleete ekibbo kya Lubaale tukikwase, genda oleete ensawo ya Lubaale tugikwase, genda oleete ekibbo ky'omuzimu twambaze omuzimu. Si gwe mulimu gw'ebifo ebyo. Omulimu gw'ebifo ebyo kwe kujjako abantu ababeera bazza akatambala ku maaso n'okubajjako emiguwa n'enjegere z'omusambu ogwo ogubeera gutudde mu bifo ebyo. Abantu abatambuza Lubaale w'obutonzi abawa kutambuza butambuza nga otambulira ku bubaka. Lubaale w'obutonzi n'ow'olubereberye Lubaale oyo ow'ensozi, Lubaale bubaka, Lubaale lugendo, Lubaale ttafaali ku ttafaali ng'olijja mu musingi. Era kyova olaba nga muloota amayumba ga kalina. Amayumba ga kalina kitegeeza ensonga ezo nti zitambulira ku madaala, ddaala ku ddaala. Mayumba ga kalina kitegeeza nti ensonga ezo myaliriro. Bw'omala omwaliriro guno ng'oddako omwaliriro guli, bw'omala omwaliriro guno ng'oddako omwaliriro guli. Lubaale w'obutonzi buli musambwa gutambulira mu siteepu mu mwaliriro. Bagamba nti olina okutambuza ndawulwa ow'omwaliriro gw'okubiri odde ku ndawulo w'omwaliriro gw'obutonzi. Kyekituntundu eky'obuzaale n'ekyobutonzi. Bamweyana ayina embuga ekatereke. Okitegedde? Ekatereke kiki ekiba kikututteyo? Katereke watudde mwaliro ki? Omwaliro gwo bw'omala okugumanya ozzaako omwaliro ki? Tulina omwaliro gw'ekasengejje ewaakamaanya era nga bwe bujjajjaabwe, bifuulanye mugogo. Okitegedde? Eyo ogendayo eryo ssengejjero. Oyo omuntu oyo atuuka ekasengejje aba atuddemu bamweyana kaziina, aba aweddemu buli kakica yenna. Okitegedde? Akati era kiringa Mukasa, mulimu abagenda erusiiti, abatudde erusiiti ne babalowoozesa
nti wano mukasa waggweera. Si byebyo, mukasa omutuufu omala kusomoka bwato. Okitegedde? Erusiiti abasese bakolerawo obukolezi ndagaano. Erusiiti nsisinkano. Erusiiti siibuliragano. Esiibuliragano nga bonoga nti wetwesiibulira wetweteera erusiiti. Erusiiti mbuga ntuufu naye eyina lwaki embuga eyo weeri migenzo ki, etegeeza ki, omuntu agendayo aba agenze kumala ki. Erusiiti si wamala ensonga z'abasese oba ensonga za mukasa. Erusiiti nno weetera najja nankumbi oba n'okwata ku lw'ebusaabala. Ekifo ky'erusiiti kifo emisambwa we gyeteŋŋanira oluvannyuma lw'abaana ba Wannema okkula. Wannema oluvannyuma lw'okukaddiwa ng'ate mulema nga takyesobola, n'addira obwakabaka bwe n'abuwa kabaka Mukasa, mutabani we Mukasa. Era Mukasa yali asembayo obuto ku baganda be basatu, kuba bazaalibwa basatu balinga balongo. Okitegedde? Musoke ye mukulu, ne kuddako Kiwanuka, ne kuddako Mukasa. Kakati Mukasa asembayo obuto yakwasibwa obwakabaka bw'oku mazzi. Kakati abalenzi bano bamala okukula, baasalawo bagende bagula ebibanja awalala. Era olugendo lwabwe baalukwata abantu 4: Kabaka Wannema, Mukasa, Kiwanuka, Musoke. Erusiiti baali bamaze okugoba ku lukalu. Bwe batuuka ku lukalu, Kiwanuka agenda e Buwanuka, era ge maka ge amakulu. Okitegedde? Oba ku lw'ekakiri eno. Musoke agenda e Busoke. Eri basigaza ttayito nti gye tuzaalwa. Era Musoke bw'ayagala okunywa ku mazzi ng'addayo ewaabwe, era ogenda okulaba Kimusoke oba ebisoko oba ensoke nga bisimbye ku mazzi ku nnyanja oba mu migga. Musoke eri ewaabwe naye yavaayo. Era Musoke talinaayo mbuga ye. Bw'osangayo embuga za Musoke Ssese, oba obubeera bwaje nti ng'okkowoola amaanyi g'Essese mu bujjuvu bwago. Naye Musoke amaka ge yagula ekibanja e Busoke, era ye wali embuga y'enkulu. Kiwanuka ali Buwanuka, ye wali embuga y'enkulu. Era emikolo gya Kiwanuka emikulu tegikolerwa Ssese, gikolebwa ku lukalu. Kiwanuka musirikale, akola obusirikale obw'oku mazzi n'olukalu, akuuma obwakabaka bwombi. Era nga Kiwanuka ye Ssenjuba, era ng'obuyinza bwamuweebwa okuva ku lubereberye. Okitegedde? Kakati Mukasa ne Wannema bwe bamala okukola endagaano awo, buli omu n'agenda ng'afunye amaka agage. Mukasa ne Wannema baddayo mu Bwakabaka. Wannema adda mu maka ge amakulu mwe yazaalira abaana, yeeyitibwa Ebukasa. Ewa Mukasa tewayitibwa Bukasa. Ebukasa yewa Wannema. Wannema n'adda ewuwe, ewatudde obwataata. Mukasa naye n'agenda mu matwale ge. Okitegedde? Oba ye wayitibwa Ebubembe ewa Mukasa. Ewa Mukasa si ye Bukasa. Bantu bagenda magana ngenda Bukasa. Ewa Mukasa si ye Bukasa. Ebukasa wa Wannema kitaawe. Era togenda wa Mukasa nga tosoose wa Wannema. Tosobola kusaba mwana buyinza nga tosoose woone yamuzaala yabumuwa. Abantu abatabaala entabaalo z'Essese nabo bakusesa, olina kusooka wa Wannema. Olutabaalo lwa Wannema n'olumaliriza n'olyoka ogenda e Bukasa. Awo nno abasese bakunyumira mu kusamira, kubanga amadaala obeera ogatuukirizza. Essese tegenda ndiga. Kyokka ate bw'oba otambula mu bizinga ebyenjawulo oyinza okusanga obuliga nga butambula. Ekyo nno kikyamu era kyonoonye n'obutonde bw'ensi. Mpaka z'abantu na butamanya na kusuula buwangwa. Essese tegenda ndiga. Endiga yasiibulwa. Endiga eri ku lukalu. Endiga mwe mutudde ebikkaliriro bya Kiwanuka n'emikookoowe. Kiwanuka Essese taliiyo. Tayito nti gyenzaalwa, era bw'ayagala otuzijja dda. Naye amaka ge amakulu gali ku lukalu. Essese tegenda ndiga. Akabonero akakulaga nti Kiwanuka yasiibulwa endagaano yali lusiiti. Okitegedde? Kakati ebintu byonna mulina okubimanya step by step, madaala ku madaala. Lubaale myaliriro. Mugoberere obubaka bw'abajjajjammwe, mufune ababubavuunulira, muleme kutambuza muwawa. Lubaale si mwangu wa kutereeza. Omuntu si kyangu kutereeza bulamu bwe. Omuntu alwawo ng'akaaba mu nsi.
omuntu ekivaamu n'agamba nti oba bino binnemeredde kangende mbulokole osanga ye wali emirembe n'atuukayo n'asangayo ebidongo buli kadde kuyimba saaviisi biki kusanyuka omusumba ayigiriza asesa oli n'afunireyo emirembe ne stress ne zimuggwako n'atandika okuga nti abasawo babbi naye ng'ekituufu si buli musawo nti mubbi okitegedde si buli omu nti mubbi mulimu abalumirirwa mulimu abatuufu ng'era bw'olaba nti buli bitongole mulimu ababbi n'abatuufu naye ekizibu okugwa ku mutuufu omuntu Lubaale amuluma atuddeko Lubaale kaziina mubuzzaako obwekyusizo n'agenda mu kyaki n'afunirayo emirembe kubanga basiiba baleekaana bayimba biki musumba waba asomesa ebigambo ebinyuma ate abasumba bagezi akukwatako omuzimu n'ayogerya ddala ebyo ebikutawaanya n'agamba mu linnya lya Yesu kitwale nti ngenda bifuna naawe n'oyogera oyongera kuziŋŋama mu linnya lya Yesu mwoyandaganga kyoyayaanidde ebbanga eddene ogenda kifuna engalo ne zitta abalabi n'enseko n'akulowooza nti ogenda bifuna ate abifune tobifuna omuntu alina ebbanja teriri muvaako omuntu alina ekimugoba tekirimuta okujjako ng'afudde ne bw'olyerokose emyaka n'emyaka era ojja kusigala ng'oloota ebirooto eby'entiisa bantu abasinga obasanga mu makyaki ebintu binkozesa amajini gankozesa muka kitangi lererere ate mukulu waffe yagula amayembe ebikukozesa obimanyi wali otambuddeko n'obimanya omanya ekituntuntu ky'obutalabika ekivaamu ennyota eyo wali otambuddeko mubamanyi ne bakunnyonnyola lwaki ebintu bikukozesa ate ng'oluusi bimukozesa yeyagalidde kubanga omusajja ajja bulungi nnyo oluusi ajjira mu bbaawe yaliko bbaawe oluusi bbaawe yafa najja ne bateesa bulungi nnyo ne bagenda ku buliri ono nazukka nga ne wansi watobye nga bintu byakyeyagalire eryo si ddogo abantu babuliddwa babasomesa okusobola okumanya obutonzi obwo n'obuwangwa lwaki ekintu ekyo kijja lwaki oluguudo olufumbekeddeko nnyo bamalaaya abeetunda lwaki kaseegu mungi lwaki abantu tebakyatya kuwulisa bwerere bwabwe lwaki abantu bambala gundi legingi lwaki abantu atambula nga alinga ngaali obwerere ali mu legingi mukazi mukulu talina nsonyi ali ne kawalake legingi emusazi yenna akasolo kalabika gye kayisiza yonna alinga ngaali obwerere nga ne bw'oba omukutte ku legingi kuno ofaanagana omuntu akakutteko direct mulimu abantu abalina obusolo obunene ayambadde legingi nga kalinga ekiboga n'omukwatako eno gye kasaliza yonna ku matama ng'okalaba lwaki obuseegu bweyongedde lwaki abantu tebakyalina nsonyi lwaki ebifo ebyo bifuuse ebyokwolesa lwaki okwetunda kweyongedde lwaki amativi emisomo gy'abasenga ne bakkojja lwaki gibeerako mu budde ng'abaana tebannaba kwebaka ssaawa 4 5 3 emisomo egyo gibaako gisomesa dayirekiti lwaki firimu zeeyongedde lwaki amativi golesa ebintu mu bwerufu nga n'abaana bakyalaba okwetunda okulya ebisiyaga okwekomba wansi abantu abeenuuna ebintu ebyenjawulo ogakivudde ku ki lwaki abantu temuloote nga mwegatta ebintu bikkozesa emyoyo gya kaseegu mwe mwagiggulira nga mukopperera eby'abazungu ne muggulira kaseegu kaggwe ensonyi mwamuggulira nga mukopperera eby'abazungu kati abantu beekomba wansi omuntu bw'otamukomba wansi tanyumirwa era gwakukyawa amukombye wansi yawe omusajja emyoyo gya kaseegu mwajaniriza jagguka mwakoppa ebintu ebitali bya nnono zammwe eby'abazungu legingi ne zibasongoza ne mutambula mu bibuga nga temuyina nsonyi temukyatya bantu okitegedde kakati abantu basanga mu makyaki boogeza obutamanya bintu binkozesa majini biki n'omusumba n'amulowoozesa mbu oyo sitaani kituufu emyoyo egyo mibi naye giva ku ki omusumba akusabidde naye ategedde koozi kyava ku ki lwaki okifuna kale n'abantu abasinga balekeraawo okusirikira ebyama abantu abatudde mu nnono nga ffe bantu ab'enjawulo musomesa abantu bamanye ekyokukola ate abantu mbagazisa obuwangwa bwabwe weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.